Okukola bulungi bwansi kuno kubadde mbitundu byokaleerwe katale nga kukulembeddwa mu ssako ya magye eyawaza lendo n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nkola y'obwegassi mu ggwanga ekya Uganda Cooperative Alliance Limited. Bulungi bwansi ono abadde agendereddwamu okunyweza enkolagana n'abantu ba bulijjo nga UCA eteekateeka okujaguza emyaka 11 mu gumu bukyetandikibwawo ng'ebikujjuko byakubeerawo ku lw'omukaaga luno mu disitulikiti y'e Lira. Also as Wazalendo, we always give back to the community, and that's why we came to join fellow cooperatives today. The activity oba okulongoosa akatale kwe tukoze leero kyekimu ku bintu bye tugezaako okukola nga tujaguza emyaka 11 mu gumu ejja ebibiina ebyobwegassi mu ggwanga. Ebibiina ebyobwegassi tulaba nga biyambira ddala okugezaako okuleeta abantu bali gavumenti be yagamba nti bali butundutunda 39 abatali mu cash economy. Wano we basinzidde ne bakubiriza abantu okwettanira enkola y'obwegassi bwe babanga bakuva mu bwavu. Nga buli munnayuganda nti engeri eryemu yokka eyaffe okukolera awamu ffe okukolera awamu tina okwegatta mu bibiina ebyobwegassi. Ebibiina ebyobwegassi byebimu byokka ebisobola okusoloza akasente ke tusobola okukozesa mu kwezimba. Ekituyambye okutuuka we tuli ekisooka kya byonna okumanya nti sako yaffe kye tuyita ownership n'obeera yiyo, ekyokubiri okukulembeza obulungi, ekyokusatu okutereka n'obeera ng'oteeka ng'omanyi nsimbi zizo tofunaana bakulembeze naye n'omanya nti kyenteekamu kyange kigenda kiganyirwamu. Ng'emagezi gembawa bakwatire wamu bawulirize emisomo bagoberere abakulembeze bafeeyo ku kintu kyabwe bamanye kitambula kitya kuba ekintu kyabwe. Ekitongole kino ekya Uganda Cooperative Alliance Limited kyenyigira ne mu kukuuma obutonde bw'ensi nga bayita mu kusimba emiti. We ensured that one of our activities, of our core activities for that mark the celebrations is blood donation, and also due to the deteriorating environmental care we also ensured that we do tree planting and over 50,000 tree seedlings will be planted. Bo abasako ya Wazalendo nga bakulembeddwamu ssekamwa waayo Charity Namanya agamba nti mu kiseera kino sako tekyali ya bannamagye bokka n'omuntu wa bulijjo asobola okubeegattako. Ffe nga abamagye sako si yaffe bokka, y'abakyala baffe, y'abaana baffe, kuba twagala ffe abaliwo kati bwe tunaavaawo abaana baffe badde mu bigere byaffe ate tebasobola kudda mu bigere byaffe nga tetuba tutraininze kati alina okutandika kati era enteekateeka eriwo kulaba nti famire zaffe zaakuba bafuuka bammemba ba ssako eno. Abakulembeze mu katale nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekitundu Sulaiman Kigongo basanyukidde enkola eno ey'okubayonja era basabye abasuubuzi okuyingira enkola ya insuwa. Akameza pulaani kano kwe mulaba nti buli omu bamufuna mpola buli omu asobola okukola ki okuba nako, tetuba tugamba nti akameeza tubeezeewo ki akabenza ng'abaami baffe n'abakyala betulekawo essente ku kameeza. Kedde okubeera nga tumanyi nti there is life after death, kati abantu bobalesa otya abantu bobaawo nga tobateeseteese kitegeeza future yaabwe ey'omumaaso oba ogirinyeeko ettaka oba ekomye ku gwe. Omulamu oguteekateeka kyamakulu nnyo, nnyinza okuba nga ntambula n'enfuna obuzibu nebe mba ndi mu insurance nsobola okukola ki okuyambibwa. Wabula kyenjya okusaba omukulu minisita Katumba Wamala yonna yonna gy'oli otuyambe ojja otukole akaguudo kano akava ku biva muntu akagenda ku manda road kubanga emmotoka zaffe zireeta ebyobusuubuzi kuba kati luli wano lwa busuubuzi obwa bulimi. Emmotoka zigwa nnyo zitomera ebikomera nga zeetisa emmere okuva amatooke malala masini fotpotulo bonna baleese ebintu kantu katono nnyo okuva wano tuuka wali. Paul Mugava yabadde ku Radio TV Amasukkulumu.